bali kaba kakalabye emirimu jamwa awo mu kibuga oli ku mpewo za Vision Group bukedde 1 bukedde 2 mwe bali kujira bamwe bali kuwagira Aban TV kakati sawa zine na maso gamwe mugakubye ku mama ghetto mama wa ghetto muka ghetto president Buchaman mama ghetto buza ko kubakula bakati ku mpewo za fe abalabiba Aban TV bukedde 1 and 2 mwe bali kulaba bukedde mwe bali kuwagira Vision Group lero bangu deko ndi wano munimiro zize kutema ku bikajjo twalire kubana ensuku twali twali ndo zisalirango msana gwakanyo so omanyi ebo bitegedde kakati mama ghetto ngabo okiraba lero lunakula mwero abakyala weno womye abakyala banji bakwegomba kadress ndoza mumulaba akakubye tumusanze mu lusuku by the way alieri batema bikajjo handoza bawe tampulira bawe alieri manga kale mama ghetto ngalero we lulyo lunakula abakyala mbadde insaba utangaze mu kubakyala chi chichitegeza okubera omukyala oba kiwulikika kitya like the being of womanship hey oyogereko eriye gwanga ne bakyala banno okutwaliza wamu you know okubera omukyala kintu kya kabinyo kintu kya manyo omukazi yasoka kunsi kwa omukazi yazala omukazi yasoka kunsi abakazi abasinze okurana entalo of the strongest warriors in Africa bachala tuli bazadde it's a wonderful feeling okubera omukazi wadolumu kibera challenging naye omukazi ya ngawe bagamba majama kazi ge gasinga amajama chala ge gasinga obusungu kubanga ye oline waba mugagga nga muchala we ye yabaina switch ye ne waba ne billions meka at least omuchala bako ne chamanyi o ekintu omukazi ekintu omukazi kye kirungo ky'obulamu like there is no life without woman ye mama ghetto omukazi yavamo obulamu kazi ye omwana you know a man can never get that feeling you know abachala goyo so omwana that means you're giving more life more health abagaba amagezi ennaku zina abachala baweddemu amaanyi like kwegamba baweddemu amaanyi ngawo bitegeera baagala okwogerako nabo abasajja babakyaye obwavu omukwano omutono ngawo obimanyi abakyala gwe oba wabo bakaki abakyala abakyala mbakubiriza omukwano okusooka ogwezuula mu ggwe kennyini gwe weeyagadde otya ngaomusajja tannakwagalaokusooka okweyagala gwe omukwano gwe weewa omulala gwayinza okuwa kati omukwano tugunoonye muffe okuba era nga tuli bamativu neki kye tuli okweggyayo ebitone byaffe obusobozi bwaffe obuteetuulira obuteefeebya abakazi tulina okuva okwevaamu tusituke naye era nga tukuuma ekitiibwa kyaffe okwevaamu tekitegeeza nti okweweebula oba okumaayuuka you still maintain your respect n'okuuma ekitiibwa kyongo omukyala naye ng'okola ebyafaayo yesoke mama ghetto abakyala ndoza muwulidde wekasitamulaga nti kino ekintu nkyagala wayagala wamwagala omuyu kwegamba tsekyo kyali tiwamwagala kobaikyasigala musajja nawe osigala oli mukazi newe oba oyagala kola business ekigambo ky'omusajja kiyinza okukuzibikira ebituli byobadde byekolabye you know Buchamani alabika asa mama ghetto mukwano kubanga impana ja muwana muwanene kale ndoza mama ghetto mumuwulidde bakazi banange aba downtown abo migote kwende ghetto abakyala aba middle class n'abakyala abali mu high class corporate buli mukazi yenna out there omuwala omuto ekitonde kyonna ekiri female guno obubaka buva mama ghetto mbagamba stay strong musigale nga muli bagumu believe in yourself musigale nga mwekiririzaamu trust yourself musigale nga mwesiga mwesigangana n'okwesiga n'ekirala omukwano gw'oteewa tosobola guwa mulala omukwano sooka gwewe weyagale weesiimise biki mukama katonda bye yakuwa kiriza entonda mukama katonda gyakutondamu nti yentuufu for you tulekerawo okwegerageranya tulekerawo okwegerageranya ne betulaba ku kitimba tulekerawo okwegerageranya ne balirwana tulekerawo okwegerageranya ne baganda baffe buli omu alina kyali nga kikye kyekimufuula ow'enjawulo All right. Meals or service
bachala banange ya mama geto tuli mukasera nga tulina okwekolerera tulina okwongera mu amaanyi basingo mother beyongedde ekitegeeza abaakola twice as much naye mu kukola kuno tusigaze obwetowaze tusigaze obukakamu n'obuntu bulamu tuleme kulinnya bataata baffe baganda baffe abaami baffe ku mitwe nabo basobole okuzza ekitiibwa ekyo gye tuli.